nze waswa Emmanuel tusinzira Kampala Uganda kubanga tuuliziganya mujeba liko muli mutya mbabuzza ko mbalamusizza omukyala Habiba oli Dubai oliotya Habiba waita Habiba Uthman ye ku Facebook ngula musizza bane munabe mungalo mweyonje temukwata kwata maso mufeyo olwakutadde obobeera tozungazunga nga mbizozi geza kwe kumira mifo kimu toyitira bannoka basa bwekengere buli ky'obola bye okitegedde okusokusa nga oli mulamu tubagala muli balamu tetujja bagulanga muli mirambo oluvannyuma lw'okulangirira nti tufunye omulwadde wa COVID-19 oba coronavirus mu ggwanga President Museveni yavuddeyo nayisa ebiragiro bino wammanga ng'ovudde ku biri ebyayita ekisooka kya byonna ennyonyi ya Rwanda Airline eyabadde ayita abantu mu ggwanga eyo baagigobeddewo tebagikkiriza na kulandika ku kisaawe baamugambiddewo ddayo paka Kigali then ate ekyonategeddeko President Museveni yagambye tewakyali muntu yenna akkirizibwa kuddamu kuyingira Uganda koberani koberani kitegeeza ki amukwano gwange manifesi wadde wakamala ogende Congo oli Bunia teri kudda Kenzo teri kudda mpaka ng'embere teredde yagambye boda boda in fact ennyonyi zonna tezikkirizibwa kuyingira mu ggwanga okuggyako ezo ezireeta emigugu zokka ze bayita cargo plane naba bazikolerako bokka wabula ennyonyi ezikwatagana na kutikka migugu wano mukama mu Uganda tulinnyo nnyinyi eziyingira omuli Emirates Qatar Airways Semenya Rwanda Air Kenya bigibiki fly Dubai ziyingira ne chane gulo tewakyali nnyonyi ya musabaze ekkirizibwa kusala ku kisawe ntebe tewali motoka nemu ekkirizibwa kuyingira ku boda ya Uganda wonna bwe twogera ku boda point sobojja kugera ku bannaffe abava Kenya e Busia bwe twogera ku bannaffe abava Iraq e Tanzania Raka iwansao bwe twogera ku bannaffe abava Rwanda wale Chanika ne Gatga Gajitumba kubezo borders nenda lili yao jina limpi seye koko jina videmu awana tebakizwa kusala bobo yogera ku region zeka sese Congo olobo yogera ku bannaffe enyahuka teri kuyingira that is bundi bujo obo yogera ku bannaffe abali Samuel wano empondwe ebwera teri kuyingira then nogera ne ku bannaffe abali Sudan nimule wali wafe elegu teri kudamu kusali mbirawo ngo yingira Uganda then bannaffe abali kusaidi eri nga mu Arua wolo boda wajera bideri nyali yayo eyingize nnyo abantu mu Arua abava Congo awo na zezimu ku main border points zemanyiko ngazo but wona ababakuwa bakokusiza abantu biki wona President Museveni awadde ebiragiro abamaje abapolisi ebyokwerinda teri muntu yenna kuddamu kuyingira Uganda oba oli muna Uganda oba toli muna Uganda tuyambe sigala joli okusinzira ku biragiro by'omukulembeze w'eggwanga nagattako nabagamba abasimula abanyizanyiza temuddamu kubeera mu bantu mugezeko kubanga mwekuumira mu bifo gye muwangalira teweesembereza bantu ng'omanyi nti osinizinga oyasimula kujja kutusiga bulwadde awo tutegeraganya obulungi nnyo oba oli ku boda boda oba oli mu takisi teri baasi eddamu kusaalimba kuyingira ggwanga baasi nyingi ezibadde zifuluma nga zigenda manga ag'enjawulo bannaffe abali nnya zino zigaga gaga walo zino zi eco basi zigende Sudani walo eli klasiko gyemanyi egende Congo waliwo zino zi modern coast zigenda Kenya Nairobi waliwo endala bagiyita batya zino zi Simba zikkire Tanzania walo zino zi zonna baazi volcano ezibadde zigende Rwanda potea teri kudamu kuyingira kobenga oli wa kigere kobenga oli wa boda kobeli wa kagali teri akkirizibwa kudamu kuyingira Uganda oyasubira gifuluma teri kudda Kampala oba ofulumye ofuluma lumu naye amateeka gali nti teri muntu n'omu addamu kuyingira Uganda oba oli muna Uganda oba tuli muna Uganda eroteeka lyafulumye.